Amanya ze Marjorie Nyanzi Katumba Esebo. Ni mukyala wa ki? Ni mukyala wa Nyanzi. Bulijjo tolabika. Era mu background. Toli wa byabufuzi. Ndirimu nnyo kulira ddala n'eka gye banzaala naye tulikola mu phases. Olunaku lwajjo ku makya ssaawa zaabadde ziri mu 12 zituukiriza okuyingira emu being a Sunday abaana abamu babadde bakedde okuzuukuka kuba balina okugenda ku kyaki naye nze nabadde mugonvumu Mwami Nyanzi yabadde yazuukuse dda kubanga bakulaba waggulu eyo waliyo emirimu egikolebwa waliwo abaami be yabadde asuubira okukeera naye waliwo ye n'azuukuka kale n'agenda kati mba nkyali mu buliri namye nadde mulungu omwana najja n'ampita mami dadi amuyita nenfubutuka engoye z'obuliri nene nezibakola nga 12 zigenda zadde tezinawera emu kati munnange ngenda nenzira nembabuuza dadi alwala badadi yayise mu korido naye alabika ali miryango kati nenzija kuoyo main entrance nenda omulengera ng'aliko erigeti eyewanene ng'ayimiridde n'abasajja basatu ng'omu ali ku boda nsibyeko ekigugu abalala basatu bayimiridde engeri gye tutera okufuna abagenyi wano nendowooza tukedde kufuna ki bagenyi nenzibuka olwo musinga ennyambala ebulungi kati omwana mba nkyayambala omuwala omukulu magena mpulyaogana mami they want to arrest me bagankwata dani negamba kuwa they where are they nangamba mami towoggana kati nange wentuukira wano olaba baveena baveera emanju balina emundu ennene bwe batambula batusonzeemu batukuŋŋaanya bajjayo ababadde omanyi abaana mubadde bakyali mu bisenge bafenna batukuŋŋaanyiza batutadde wano gun point emundu ennene zire ziriko kasapiki nga babaletedde ezo yes kati of course mu kutya tubeera awo batubuuza where is your husband babuuza nti babuuza abaana where is your father tugamba ali bweru abadde bweru batugamba tufukamire ffenna emikono waggulu ne tugiteekayo n'ababadde wabweru abaana abamu ne babaleeta ne tufukamira awo nga bwe beetala bwe bambuka bwe bakkirira ekisenge kyange engeri gye nkugambye embeera gye nagivudde mu nfubutuka bwe nafubutuse ono nga bangamba they want to arrest daddy nsakiggadde nafubutuse bufubutusi bwe bayingira bwe bafuluma olwo balinga bameka 8 mu kubala wano abasoose okuyingira abayise eno n'abayise eno n'eri twabaze 8 kati simanyi abali abalala abasigadde bwe naye nze be nabaze 8 yes ne bayingira waliwo babiri basoose ne batubeerako tight marketers nga tuli awo batusonzemu emmundu naye galiwo abeetaala kati oluvannyuma oyo omu n'atandika bwagenda ku katenzi bwazisika bwayingirira mu kisenge bwayambuka emisinde bwadduka just no ways hiba ekituufu naffe okujjako ono omwana eyamulabye daddi ng'akolaki nze nabadde ndowooza akyalimirako era babakwata Mwami Nyanzi nandibuddewo okumanya singa we bamugumbikiridde wali batutte mutwale naye nebaza Katonda kuba wakisa abasimattuka atya bano yanyumiriza oluvannyuma kati omwami oli eyabaleese yamukubidde essimu omwami agamba bamuwamba ku lwomukaaga ssaawa 8 leero mandi bamuwamba lwomukaaga ssaawa 8 ne bamugamba twagala otwale wa mwami Chairman Nyanzi ate omukubira essimu ng'oyogere naye yes amuleeta mumumanyi wa famire oba wa famire naye wa Nup famire sene eyawano wa Nup famire era tumumanyi bulungi musajja alijjole mukwano gwaffe the long time yes so naakubira Chairman essimu ekiro yasooka namukubira ekiro ekyakeesa jjo Chairman yeebaka bukyali kwolwo yali alina bingi ebyakati nze ndaba essimu nyingi ezijja namusijja okusobola kukwata but there is this particular phone yabadde ya munnamawulire yo nga ndaba ate eri frequency nze nnyo eyo yo nengikwata nemugamba Mwami Nyanzi yeebase nangamba mugambe nze kunjo bwaneya houseweight kati endala sanfudde naye omwami ye oyo agamba nti yakubye bamufuusiza okubira Mwami Nyanzi
n'atakwata kwayabadde ebase kati kyokumakya ne bamuddamu kuba bamuwambidde eddala obwedda bali naye bamuwambye ne bajja naye paka era ye chairman okumulabo well yabadde expecting abakozi ababadde balina okujja but there is also this specific call from that gentleman so oluvannyuma lw'otufukamisa sebo batugalamiza nga bwe batubuuka naye nga wotukwegamba anyhow nga nti otunuulira abavubuka abavubuka in your home nga bato bavubuka kwabaddeko omukadde nga naye masikini ye akisinze then nga besabise masikini olabako maaso so ne babateeka wansi ne batugalamiza nga basonzemu where is your husband? I know I don't know. Teri byakubuuza nti munoonyeza kiki ekibaddewo shut up. Where they are, you know, the responses. So ekisenge wali kyebakutteko tebali batutte ssente kati waliwo omuvubuka omu ewedda afrequenting eno nga bwayingira bwafuluma that time nga tebannatugalamiza twasosa ntufukamira nga tuwanise emikono ng'ayingira nnyo ekisenge waliwo n'omulala ayambuka ennyo waggulu bwakaawa waliwo yabadde ajja mu katenizi eri nga bwazinoonya oba ng'alowooza ali eyo nga skabwati kati omu yayingidde mu kisenge buno emirundi ng'ena nga bwayingira bwafuluma kati oluvannyuma ne batugamba tugalamire emitwe ku ttaka ne faces wansi era owola mukama kusaba munange oluvannyuma nnyo ne bajja baluddewo yaweze essaamu n'ekitundu ye nga naye omwoyo ayimiridde tatuvaako wemundu wano abo ababadde tumugwene n'omu nga tatuvaako kati nga naye ng'eri ababadde eri nga mu longi nga mpulira bakuba essimu awoza banana amatooke nga agasabaani amatooke engeri gye twabadde wansi ng'owulira bitono olwamaze n'empulira nze ng'omuntu ajjako magazini kati ne bawumpulira nga bagamba 18 obwedda we overheard some of these, you know. Kati ne mpulira nga gamba 18 olwamaze okujja magazini ku mundu kati ne bajja waliwo omwana eyambadde ku left naye nga amayo batugalamizza mu mbeera ya fubutuka seetegereza mwana kyeyambadde ku left kati ne bajja ne bamukoonako kati mukoomunako naye nga boogera Luswayiri na Luzungu kati ne bamukoonako n'asituka kati nange nensitula omutwe ne bangamba get back get down nenzirawo nteekako omutwe wansi olwo nga bambaddengo eki zaffe zabulijjo bapoliisi leya naye nga balina n'ebijaketi ebya black omusango guno watudde obuvunanyizibwa nagenze kati olaba wano abatulinaanye warehouses zino za tilpati ennaku zino it's like a month or plus baleetamu security ya UPDF ne police babeeramu nnyo kakati nabadde ngeeya nga ngamba mutima kuŋŋamba ngende wano oba ngende ku kiraro kubanga wano poliisi gye bayita kikaaya naye eri anda kiraro oyes neŋŋamba oba ngende naye mutima ne kuŋŋamba genda ku kira road yes kati mba ngenda nsanga abo abasirikale ba UPDF omwo abakuuma omwo ne bagamba yeyo guys abantu ne bajja ne batuyinvedinga ne bagala okututta balina emundu nnene wabaddewo omu afande omunagamba we saw them twabalabye nga bayingira nga bakutte emundu nga bambadde black ne mugamba ne mutabako kyemukola nti naffe tubadde wano nga tubyogerako kati omu wa UPDF omu yabadde mu UPDF uniform n'abaako gwakubira nagamba so jangu kati bwe yakubidde tuba tugenda ate ne tumusanga naye ngajja ne bakubira osi wa kikaaya I got a chance to talk to him on the phone nga nkwesa esimu naye oli yabadde amaze omunnaretingiramu briefly the story
kati nange nambuuza namusaba enamba yange nangimuwa kati wanoza okuba essimu okwogera naye nagamba genda ewa DPC Kira Road nange genda mugulira awo nno neefunamu confidence nengamba kagende nengenda kati ntuuka Kira Road nsanga a gentleman and a lady nga bapoliisi nembaga tewabadde busy counter yabadde busy no being given a Sunday ngabamu babadde just basekulaba basibe baabwe kati nemugamba fandi tufunye obuzibu ewaka era nzize njagala kureportinga kesi tuyambe nangamba mpitiramu what is the case nemunyonyola nangamba madam sit there kati bwe yamaze nga munyonyoddemu ebyangungwe kwegamba bye nalowoozeza nti bijja kumukwata omubabiro nyambe mangu yes nangamba etula who is your husband nemugamba Nyanzi kati nga mugambye nti they tried to arrest my husband in the morning but escaped now they took my son kati nga muyitiddemu ebyo baze bafaanana batemu ezibabadde balina nangamba madam sit wait nandekawo n'agenda kati nakomawo ng'alina ofiisi omulala but this other officer yabadde alina inquisitive face nga ndaba nga ye tayogera era ye yabadde tayogera kati bwe bantuuzaawo nentuula 10 1 hour 30 minutes ne bagamba no someone is coming to handle kati in that 1.5 hours already osi w'ekika yankubira angamba nti DPC omulabye taliiyo tagenda kubaawo but you go to 16 and talk to Mr. Akero agenda kuyamba Akero I think Akero n'ogenda naye jjukira that was now after 1.5 hours nga natuuse dda nga bano bamaze dde okola ki ng'olwo okola kyawo your case is special someone is going to handle it is special nengamba okay ntutula but somehow along the everything then time got becoming suspicious kati omwami kati abannamawulire abadde byesi ne bankubira watuli waka tubadde tusekuulaba otunyonyole ne banandikukira lodi tobaawo katuje just a few minutes ne batuuka ne bayingira ne twogera kati oyo police officer bwe nasanzeewo bwe nayitidde mu story yange yabagamba kati mutandise bano byamawulire but even before that yabadde anemera kunyonga ngamba why do you receive so many calls why do you keep explaining nemugamba but these are my people they are concerned nina okubabuulira nagamba ogenda kudistortinga ekintu kyonna kati bano webaze era nabo nalabuza bakyateekateeka tuzenga bafamily members kati munnange netumaliriza kubanga omukyalo kyeyamaliramuko wano wabweru twongeremu tumalirize fe tusiibule netugenda olaba oyingirira Kira Road Police ofcourse ne bafulako interview badde tukyali awo nga bakyaliwo ne wajja owa police nga yambadde police uniform nemunda nga yambadde UPDF t-shirt you madam they are calling you come you come to this office you're being called nemubuuza by who you come you see the person calling you nemugamba okay wait a minute bali ne bamaliriza nebagenda nenzirayo kati bwe naseeyo nga ndaba bayinsistinga nnyo okunteeka eri olaba oba ogenza manyiiwo ku Kira nga nze ndowooza nina kubeera eno obadde wano mu lujja kumaini nanze mutima kasoosi ku kamaini ne banyingizeeyo ngamba lwaki banyingizeeyo mutima gwange neŋŋaana no the second time when I came in after giving my interview to those gentlemen neŋŋaana nensigalayo eno waliwo ekitebaawo nentuula neŋŋamba kambeere n'ensawo yange mbeere set yes kati munnange emabegako bannamawulire we bajjidde waliwo omwami eyazze kati ono ofiisa gwe nasoose okwogera naye naŋŋamba nti ono yagenda okuhandolinga keesi yo wabula naye naŋŋamba your case is not ordinary cases tetugenda giteeka muno tugenda it is an investigative case tugenda we are going to put it in a different file. We are going to open a different file and someone special is going to handle it. Kati then that's when we went out with those gentlemen abakude banamawulire. Kati wano mukomawo
ntuddemu awo eddakiika ndaba omuntu yeyangambye bita investigative case ava waggulu ajja nga mukambwe akyusiza pesa ngamba you can even detain you. Why do you give us false information? Your husband has just tweeted. My husband tweeting, chairman on Twitter. Nangamba you're deceiving. Your husband has just tweeted. He's not arrested. Nemugamba, you said he's arrested. Nangamba, you came on here and gave us a false information that your husband is arrested. Until now you're changing. Nemugamba, excuse me. Nemugamba, have I spoken to you before? It's you who came and told me it's an investigative case. It's going to be handled by someone special. It has a special file. Nemugamba waze wasanze nabujogedde namunyonyodde nemugamba nti my husband was, they wanted to arrest my husband and he escaped. Does that mean he was arrested? They wanted to, and the people who came running after him had guns, big and pistols. Nemugamba, but they later on arrested. Kati nembagamba ndoza, you see how you can really be intimidating. Omuntu abeeka nga alina obuzibu alowooza azemuyamba ate nemutuukano nemumutiisatiisa. Now why do you want to arrest me over what? Nange nentabuka nembagamba, you arrest me over what? Eke wange ndese abaana bonna bali mukuti omwami simanyi gyali omwana wange bamututte nzigenda okwomusanga ndi here threatening that you want to detain me over what? Ndowooza bwe yalabye nange nga mbitegeera ndowooza n'atandika okukakana n'agamba okay now we had to verify. Nemubuuza verify from who? Nze mbadde waka owulira nziza okukubulira ebibaddewo. Kati ono n'amala n'agamba okay enter her case. Nemugamba, but you said it's an investigative one. It has a different file. You don't enter it in these ordinary ones. Now why are you saying again nti I enter? Nemugamba, I'm not entering anything. Kacholi nangamba, nemugamba kati gwe mbabye nkubuulidde in no minutes obikyusizza. How do I even trust you to write for me a statement? Nemugamba kanje wandiikire. Nagamba okay, you now even calm down. Nemugamba, what do you call calming down? Put yourself in my shoes. Mpudde n'ekikanga bwe waka nzize ndowooza munyamba ate namwe mwagala kunditaininga. Nemugamba okay, sigenda na videos. Nagamba okay, if you don't want to go. Nemugamba ebyezi nentambula nenvala, but of course enkuba ng'etonnya ndi mu fear nti bayinza no naye nze kye nalabye ku poliisi awo. I sat there for 3 hours. Naye nenvayo nga sifunye na kiramu nemmanya nti waliwo a section of people ababeera bamanyi ebigenda mu maaso ku poliisi awo, naddala bano abantu abawamba abantu. Era kyakugamba omusajja ono okujja mu kuntiisatiisa kirabika abadde balina engeri gye baagala okunfunzaamu. Kwegamba bingi bye nalowoozeza naye kye nalabye ku poliisi kyandaze nti ku poliisi awo tomala gagendawo oli mu tricks kubanga sikiwa nti waliyo maama oba omuzadde mu kutegeera kwe in his or her sanity asobola okugamba nti omwana wange yabuze n'amuteekako ekintu ekyo bamuwambye nga naye omwana waali ngoba kati kale ebirala bandigambye tulimba kubanga tetwasobodde nakwata bifaananyi kubanga we batugwiridde no one could remain phone ye ng'ogijjayo otya kwezi emundu zebabadde bakusonzemu oyinza n'okujjayo okuba ekifaananyi katosobola. It's so unfortunate nti nesisi olaba engeri gye tukyamalire emirimu gye kyagenda maaso nti nesisi cameras tetuzirina mu nnyumba eziri install, maybe ze zanditulaze naye ebirala kale bandigambye tulimba abazze biki naye omwana tosobola agamba omwana wange yabuze. Waliwo abantu ababadde nga bajja oluusi nga bastaginga there is a corner that side nga babeerawo ne bayimirira nga ne basirikale ne tulowooza mbu oba yenekola ebaddengawo awo nga bakwata abantu after curfew time ababodaboda bebakwata abo bebakwatira curfew naye nguluusi oba kati olaba waliwo ekkubo abantu bayitawo, but of course you would see strange faces laba abantu abatatikotaba atambula nomulaba ng'alina ate n'amalanya dda. So batutte abantu bameka era bakabatwalira abaana bameka?
kakati mpoze era ng'ogyeko ono kape olwedde nina mutabani wange ali ekitalya n'abaana bonna abalala abaliyo bannange tubafaako tubalowooza naye omanyi waliwo wekiba ate wekiba specific kati nga bwombuuzizza ninayo olwedde mutabani wange wawaka wano oshe ali kitalya be bakwata ebyekalangala. But before nomination z'aba MP zalinga zankya prior if your nominations they came and ganged up us in Kamocha. Or you remember Rebatwa to Yoneli 16 Secretariat, Neno Wangure Wange, the Batwala Yonala Bagambati, Trini Biambarubia Manje, Manyachi. Never quite a band of the Basatu Magi, the Bamutwala in Chigo for 2 weeks. Walakira is 15 years, is now doing his S4, the Bamutwala. Wanechira Road, Namala Wina 15 years, Bamutade Nabantu abakulu. Then Liz, ye bamuteka ku pick up, bonna babakwata. Wendi nga wendi. Ne babateka, Liz ne bamuteka ku pick up nga bamutadde n'omuntu gwe baali basuspecting nti alina COVID. Omwana era n'ababuuza ofiisa waki munteeka n'ono gwe mususpecting nti alina COVID. Omanyi bino bye basindika eyo munda. Kati engeri gye waliwo akabuguŋŋaana akangi Liz managed to escape by God's grace. Neno okutuusa kati bamunoonya. Kubanga recently waliwo one of my boys bamuyita Joshua, omusajja yajja ku gate eri nga naye alabika accent bw'agyogera alabika is from the north. Nga amuleetedde ekifaananyi ku ssimu nga kyoyo my daughter Liz nga amubuuza do you know this girl? Akaana engeri gye baali bamanyi nti bamunoonya ne bamugamba we don't know her. Are you sure you don't? Kati ani Oshe is in Chitalya, Magi bamutwala, Liz bamututte, ne batwala Walakira, kati batutte Papa is just 15 years. Naye ng'asonga ki etwalisa abaana ng'abakulu nkugambye balijjo wabadde tobuuza teri kubuuza bw'obuuza babashata bulada butadde wansi bwe batubuuka kati munange omanyi feyo mu church gye tubeera batutaga scripture in the Bible. Kati mukama we nanga bw'aba ye nga yamanyira agatenga abakisudde bibala baddeyazo maybe that's what now they are training kubanga bw'obuusa obula ng'ensi yonna nga ne osiwa wano akubidde ng'ate osiwa wano information eyagijje kuba UPDF wano beekugambye ate nga nabo bw'obayita n'obabuuza nze nkugambye waliwo omukudde eyaŋŋambye nti they saw them in black ne mubuuza lwaki temwatuyambe ekiwulira bamukubidde ne bamuwa information kati atulo bw'avaayo n'agamba nti tuli mu katemba nga n'omwana waffe talabika obutuufu simanyi kyamugamba gavumenti gyobaako obusembayo twagala mwana waffe n'abaana abalala bonna sijja kutandika kwogera bingi naye twagala abaana baffe bannange abaana bonna be batutte n'abavubuka be bawambye abaana abato babate ekirala balekerawo okuteeka abaana abato mu byobufuzi muganda embeera yabadde etya ku sayidi yo oba wabaddewo tewabaddewo kuba basajja engeri gye bayinza okusalako nga toli prepared kyogenda kuyita kyogenda kuyita asiza wano kuba kati nze tata ng'oyampiseeko obanagede saa 10 yampiseekaawo nga dduka nga abasajja baagala kuzikwata omwezi gulyoka ne mugamba toyitawo kageti kakolaki kalaali tekajja kuvaayo mangu kajja kuziwaliwo kuyitawo amangu kati waliwo lya akasenke balikekale ke twali twazinangako kampye kasika wangu neyekwata okwo nenkale ng'alimu kale engeri y'ensisi atya kyenakoze kwe kumusindikayo naye yaguddeyo n'alumizibwa n'asituka nadduka n'abula kati nze olwabadde okudde eno kuba twaziningako emaaso nekujja mu maaso nenda wali omusajja wa boda
Aleka dadi gwagamba kubazeemu ne bawamba biki kati omusajja ne mubuuza musajja oyagala ki kuba nadinyimirira mu kabaza nga ali distance awala nagamba simanyanga mmere biki n'atuula ku bisi n'afuma kati twabadde n'embujukira zino embwa kale ziri somehow sensitive nnyo negera aligeti netandika osindikasindika geti netakola wansi ngayagala yitawo kati nembuuza ani ali awo tewanyanziramu kwabadde okyuka omusajja natusongamu mundu natikira natugamba mukono waggulu mufukamire wansi natusongamu mundu nga tubuuza taata wafuwaani tumanyi wange twakomemulaba nga tyawo mu maaso amaana natugamba muyingire kati okutuuka eno munda nga wali ate abasajja abalala abadde basazeeko abakutemu nga basunze mama wange mundu baganda bange abalala basunzeemu emundu babagamba simanyi kyabuuza tatatyalimaanibawala kati olwabadde awo nebatugamba mufukamire olwabadde okufukamira sisita wange mumagi omukulu yabadde azino mu kisenge nga alina muganda fonto wamuyitamuddeka yadde yeebase nagenda akole kyamuzuukuse omusajja gye yavudde n'abasanga we bayamukubye simanyi ne kuba yavuddeyo akaaba ng'awunyira ne batufukamizawo ffenna ne batandika okwetaayo enyumba yonna nga babuuza muzima bweziki biki kati waba omusajja namwe wakugambye omusajja yagenze ng'ayingira mu kisenge nga bwakomawo ku mmeezi eyo munda kwabaddeko ssente zabuze ate n'ebyo kati wano mukwano mu kutandika byebintu bye tutabadde entiisa nga nnyingi bye bimu ku bintu by'otasobola ki kugamba obwongo nga bukoze kiga busaasaanya olowooza omwana obugenda bitegeera nga twakitegedde evening bayigawe sente nga tezirabika nga mwami azinoonya abakozi gwe ngenda kwegayirira nze njagala muganda wange kuba bamujja wano nga talina musango gwonna si nti yagenze nabba talina musango gwe yazizza n'ekirala fenga fe abaana tumulirirwa ku baana abalala babeera bawambye muganda wange ali kitalya tetumanyi bimufaako tetumanyi bimukwatako oba ebiseera ebisinga tukomawulire abo abakomezi abo batemyeko engalo babafuna empisa ez'obutwa ebintu ng'ebyo naffe nga fe abaana bitutiisa nze njagala muganda wange simanyi abo bamututte basajja bazze batambulira mu ttulu bawamba abantu babatuusaako ebikolobero ebitali ebikyamu naye nga nze kyeŋŋamba kozi mwe temuli mu byabufuzi mu abaana ansuubire tuli mu byabufuzi naye taata waffe nga kale wano bali mu kiseera bya kampeyini yatutumako mutimbira ku posita naye tekitegeeza nti tuli mu byabufuzi so emizannyo gino gibeere gy'abakulu tegikwata ku ate bazadde baffe babajjemu kubanga tebalina musango gwonna gwe bazizza okubeera opposition tekitegeeza nti ate olina okujja n'okwata obuntu obwa opposition nene buvaayo kati nga wano kyabaddewo jjo omuntu yandibadde agamba awe badda obamanyi badda bali ne batufuuka zaffe na ne kamera zaffe nezikola naye mwebale n'abantu bonna nsi yonna abakulembeze abavuddeyo abazadde abavuddeyo mpozi n'okwongera okumira abazadde omulanga nti bannange ffenna tuli bazadde tuveeyo kwegamba n'eddoboozi ery'omwaka abaana baffe tuveeyo bamaama ne bataata bannange temubeereyo ne mugamba nti bwe kirituuka gye kitannatuuka ffe omulanga gwaffe ogwawamu buyamba ate kireme kutuuka buli wantu